Munamateeka Richard Kumbuga okuva mu Kumbuga and Company Advocates atunyonyodde amateeka bwe galambika ku muntu abasangiddwa nga yeenaanise engoye ezeefaananyiriza ez'amagye oba ebitongole ebirala eby'ebyokwerinda nga bwe byogera. Munamateeka agamba nti okusinziira ku kawaayiro nnamba 16 akatundu akookubiri ak'amateeka agafuga UPDF kagamba nti omuntu yenna asangibwa nga yambadde engoye ez'ebyokwerinda nga ziriko akabonero kaabwe aba asaanye okuvunaanibwa era n'aweebwa ekibonerezo ng'ekisemba kiba kya kusiba mayisa. Kumbuga wabula agamba nti enkofiira z'ekibiina kya National Unity Platform obubonero obuliko bwa njawulo nnyo n'obuli ku nkofiira z'abamagye. Naye kijawula n'ebya military nkofiira iyo kuliko Uganda map kubeerako n'ekirala efeasting omuntu akoze ekikonde. Kati awo tosobola kugamba wali anenye eteeka lwakuba ayambadde enkofiira eyo. Wano w'asinzidde n'ategeeza nti ebitongole by'ebyokwerinda okulagira bannannyini mikutu okugaana abantu okuyingira situdiyo zaabwe nga bambadde enkofiira emyufu kuba kulinnyirira ddembe lyabwe. Ebeera linnyirira ddembe ly'abantu lwakuba bannayuganda tetunaba ateekawo dressing code nti munnayuganda bw'aba ayingira mu mawulire mu studio anayambala atya? Ajja kwambala green, ajja kwambala atya? Naye bw'ogenda mu studio ng'oyambadde ekintu olugoye lwa ame kuliko logo, map, signs nga ziraga ki kino olugoye lwa UPDF kubayinza okukwata ate tebateekeddwa kulindirira kuyingira studio houses, media houses. Okwatire buli we wakusangira. Ayongerako nti ssemateeka talina wakirambikira nti omuntu ateekeddwa kwambala lugoye bweruti ne langi bweti. Enkofiira ya people power eriko n'ekigambo people power teriko nti Uganda Army, teriko nti Uganda Police, teriko nti Uganda Military Police oba Uganda Police. Eriko map of Uganda n'ebeerako n'ekirala fist ekikonde ky'omu. Kumbuga atutegeezezza nti wano omuwabi wa gavumenti alina omulimu munene okakasa kkooti engoye ezisangiddwa n'omuvunaanwa zifaanana ez'abakuumaddembe. Amateeka go gagamba nti oli bw'aba ayambadde ekintu kye gavumenti nga bamukisanga nakyo nga kya Uganda Forces bajja amukwata bamuwozese. Naye okupuluvinga omusango ogwo mu kkooti olina okupuluvinga ebintu bingi nti esaati gy'ayambadde oba t-shirt kuliko logo ya ame emaaka ya ame oba Uganda Police. Ono era awadde amagezi bannabyabufuzi abambala engoye emyufu ne gavumenti ku nsonga eno. Ekibiina kya NUP ne gavumenti babuildinga democracy, bazimbe demokulasiya mu Uganda nga bagizimbira ku mazima, bwerufu na bwenkanya. Obubaka obulala bw'embawa bwa kampeyininge nga tewali violence. Olunaku lw'eggulo ebitongole eby'ebyokwerinda byalabudde bannannyini mikutu obutakyaza bannabyabufuzi abambadde enkofiira emyufu ku mpewo. Anit Nakaibale y'abaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.